Tekibeera Christmas ebiseera bisinga omwana wa Katonda abagira kuzaalibwa mu bulamu bwaffe. Bw'azaalibwa tuba tusuubira ebintu bingi. Azaalibwe mu bulamu bwaffe tukyuke tuve tubadde luli. Olwensonga lwaki olaba abantu abasinga ebizibu babadde bayitamu mu nnaku ez'emabega zonna babamanyi bigenda kuggwa. Ensonga lwaki olaba nga baddukira ne mu kyaki gye batagenda nga bulijjo. Olunaku lukkaloko luliwo abantu okubeera nga basaba. Leero luba lunaku lwakuwa bannaffe ebirabo. Kati olaba ennaku enkulu. Nedda omuwaayo kaakalabo. Nedda ati ku boxing day bamusigala nembadde oba lwaki nnaku enkulu nga zino sisaba anti olabikidde muyolero omuyolero guba guyiise abamanyi kye bakuliko n'abatakimanyi olwo n'abajja nga tamanyi kikyakola ng'azungana buzunganya atyo. Waliwo ababbi era nabo bajja ku nnaku nkulu kuba bamanyi waliwo omujjuzo. Era singa naffe twalinga tujjamu engatto nga tuyingira kyaki singa bazitwala. Ewaffe abantu balamu si bangi okugjako abasaba ab'olulango, naye olunaku nga luno funayokko abantu b'osobola okuwa abatalina obawe bayambe. Beerawo sonyiwa abaakunyiiza wenenye lunaku luno kuzaalibwa kw'omwana wa Katonda. Njawukanye n'abantu bangi lwa mpisa zaabwe embi. Nga kiki? Bukodo, Tima, Butanzimba. Nze kati mu nsi nsigaza abantu babiri. Maliseri mukwano gwange oyo yetugera kweyongera ne mwaka ogujja mugezese satuuka mu gw'omukaaga ng'akyali bw'atyo poteya. Nsigaza okubiri ye Hade mukwano gwange. Hade yakola NBS. Yes. Hade lutambudde banga ddene buli mwaka mama ingena kikyawa kugunu twawukane bubi nnyo. Okulanga mweyongeddeko Hade yampadde era doza Juma Kasujja bwawulira binanyiga n'okunyiga. Hade yampadde ebintu nade ndyawo nga Hade ampereze sente mitwalo 5 nangamba kiri bulungi ne mukwano gwange lya Christmas. Hade nampereze enkota y'ettooke ennene bweti. Hade nampereze enkoko. Hade nampereze ebintu nga simanyi namwekangidde nonati ninga kikyategeera munaye bw'ati yankoze kati Juma munnange twakolagana ebbanga eddene n'otuyisa bubi oba ofafa. Stanbic Bank, moving forward. Stanbic Bank erabirirwa banki enkulu ya Uganda. Kituufu etonya. Okay, kati ensiri nyingi nnyeeyo. Mpitirivu owange lwaki ombuuza ebibuuzo eby'ekiralo? Toweeralikira ssente genda ng'okuba ku mikutu emirala ng'oli ku AfriCell. Ekyo tofaayo. AfriCell ekubyamu eddakiika zange buli lwe mba nkuba ku mukutu omulala. Ekiki? Kituufu toba nakutya ng'okuba ku mikutu emirala ng'okozesa essimu ye ya AfriCell. AfriCell ekubyamu eddakiika z'okuba ku mikutu emirala. Nyumiza eddakiika emu ofune eddakiika 2. Nyumiza eddakiika 3 ofune eddakiika 6. Toba nakutya. AfriCell, don't be cheated. Tukwanjulira White Star Magic sabuni w'obuwunga ow'ebyewuunyo azza bujjengoyezo olunaku lwonna. White Star Magic Premium ye mukwano gw'abo ab'enjawulo mu bulamu bwo. Awunya bulungi era ayoza n'atukuza. White Star Magic wanjawulo ku ngalo zo. White Star Magic afuula omulimu ogwandibadde omunene omwangu ennyo era omunyuvu ddala. White Star Magic sabuni w'obuwunga ayoza engoye kuva mu bidiko ng'ate ayongera ku bironsa bya mukyalawo. Gula White Star Magic mu dduuka lyonna oba supamaketi ekulyoko. Wulira ekyamagero ekireka engoye zo nga nnyonjo olunaku lwonna. Kasoma, okola kiki ekyo? Nfuuyira muddo. Juzi wano Kayemba yagufuuyira ne guba ng'ogufudde oluvannyuma ne gudda nga gugimuse gwonna. Era mukyana abanye okwayoza nyabo eddagala ly'enkosa baliyita Glymac lifuuyira buli kika kya muddo omuli olumbugu olusenke n'omuddo gwonna. Ndifuna ntya? Genda mu nsanja Agrochemicals Limited abasanga ku Bench Wanoka Street oba ku luguudo lw'Nakivubo ku mulyango oguyingira Owino n'embaale ku Cathedral Avenue oba osobola ndifuna mu maduuka wonna agatunda eddagala ly'ebirime mu ggwanga. Sasanya essanyu lya Christmas mu ngeri ennyangu ng'okozesa Easygo card okuva mu Shell. Giswayipinge buli lw'okola shopping oba okulya ekyokulya n'okugula amafuta ku ssundiro ya Shell lyonna ofune ebitundu 5 ku buli 100 ebikuddizibwa ku ssente z'oba okozesezza.
Robert, what's with the screams and shouts? I'm trying to get a boda to get me to a meeting across town. The boda, but it's like I'm invisible. Robert, why not request one from Uber Boda? Hey, what is Uber Boda? Uber Boda is the convenient new way to request a boda. Pay only what you see in the app. No need to bargain for fares. Download the Uber app and request an Uber Boda quick fast. Katukutuse bulungi. Get to where you want to be affordably with Uber Boda. Download the Uber app today. Are you planning for the future of your child and looking for the best school that will provide a holistic education? Crim Hill Nursery and Primary School is the answer. Unique in providing a welcoming and stimulating environment that promotes creative learning through access to a broad and balanced curriculum. Crim Hill is a day and boarding school registered by the Ministry of Education and Sports with a UNEB center number. The school fees are affordable. At Crim Hill, boarding pupils are provided with mattresses. Call us on 0782 556884. We are located at Mulago, Mawanda Road. Olemeddwa okutuukiriza ebirooto byo kyusa mbeera zo naye si Katonda wo.
Ole sendizi mulusuka ulukukireyo naye manya ebinyonyi bigenda kumubocogola nawe lwaki wekunya onekwasani bononsuwa songa tempita ndeka abasajja bategangalo mbejjako nga bangoberera bakambuwalira bansekerera mu makuba emisana n'ekiro nga bampana sirina gwe nali nsabye ennamba naye babula kusimpandikako sibuusana gye basula naye ate bandagirira nze ndaba obongo tasukuka bwoba onjagala kindage otira osumagira bali kuyita kulitalala siri muyembe nsobonyenda kwengera olimba siri papali nsowanula menge bumbona sirine byebibyo mulize nkobye tonkabiranga nga bakukubye busu zelafu yantabula eryesesa goyagala bakayala gagonsamatira yakukabira bwoyo yekibumba wali tekimugana kukutira nte gebewekaza n'okuvuma bambi ate yeyenenya ekintu kyoliro kyakigaya olulivaawo nga wekisa gowoza saamanya nalimina okwanguwa nze ndaba okumbeera tumuka oleme kwekuba tegakonde sikunsinze gunsingidde ddala siri muyembe nsobonyenda kwengera olimba siri papali nsowanula menge bumbona sirinemye ebibyo mulize nkonye tonkabiranga nga bakukube baso biwulira nga bakulumiriza simanya bino manya biri babizweteka nteera ndi mukasala lugudo sebe tebindya manyi wolokoso teri majiki yasika kuli mukwano gwegwa nsuke wala tondeka mu mwala gwabikemo mujuvu kujja kuserengesa olyoko nenyeze onsalire omusango songa bambi nkwe msobya okugalaba njansensena kuseka olibye kisanga nfunya fayo siri muyembe nsobonyenda kwengera olimba siri papali nsowanula menge bumbona zebinemye ebibyo mulize nkonye tonkabiranga nga bakukubye baso siri muyembe nsobonyenda kwengera Nyimano kulipokola simba ulide bulungi siri muyembe Rema namakula oh my god ayimba bulungi nnyo nze bwe ndiringa na mpola mpola gambi tukuba Christmas naye nga nange kenyini era nkyogere nkya neggulu neŋŋamba abantu bane siri muyembe ngenda kumulukukira wano ebinyonyi binsojjogole ebigera kunsojjogolera wano bakabasanya buli kaseera ojja wano tugaba bakabasanya nsobezebwako kyokka alina okuntwala ali eri ali mu bitebe akajjadde olwogera okunsanga nsigadde ŋŋumbagumba wagamba oyagala kukaddiwana Rebecca Jingo ati ati gwe olabye ŋŋambaani omutwalo agirwanyisa okuneeterero wa pulezidenti Jamia Obeto the future president. Hello. Hello. What did you? Yeah, we are warming. What's his name? Hello. Hello. Sir, Peter Sematimba. Sematimba. Hello. Merry Christmas. Wanzi. Merry Christmas. Bazira mbati. Happy New Year. Happy New Year. Happy New Year. Yauzi. Ebolozi yuzi ulide. Kutika mandiri mwana yafe. Ebolozi yo. Iyo yenyini nyini. Oriyo jasema. Ay.
omwana kaye sokoneke obude sawa meka gwezisula zikola kakosi mukulu kati sokoneke nesokoneke obude akede naye nenkazi nsiru tuli wano kubaala mukazi zigambye iriyofe wano kazaliyosi andi siribweti omukazi zigambye esawa zigenda kukatali ifuufu wandabe ku TV wandabe ku TV wandabe gwezikola ku TV kati ala simba kati sokulike kusande nazituuka natete nga bitayitaliko sogamba embwa zagenze kusiri kumansi nga bitalatayaka zamunakwata banange embwa kasasino gasiya mbodoli embwa ya kusalo enjiri ennongooseme yabinsanga wano nga bwewandikibwa mu bitabo byaffe ebitukuvu eby'amawulire eyo olwaleero bannange evudde mu kitabo kyaffe ekitukuvu ng'egamba bannange abantu banne bagenze mu byalo sikirabangako leero genda tujjulira wano mpozi nga tuyingira omwaka omujja twesabire bwesabizi naye ababbi bannange bagenda bayingire amaka gammwe gonna bagabbe mamanya olwa krisimasi omwana bw'azaalibwa tusaba azaalibwe muffe eri ababbi abayaaye n'abalala bonna tetujja kukirwako tulina kwegatta bwegasinga kwaya nga tugamba nti olunaku lwaleero omwana azaaliddwa mulokoke mwanguwe muwone omuliro mwendaba libenguzi ababbi bakifesi bemupi abayaye mweyune mulokozi abawe omukisa MTN Red Best Solar etutte binsanga wano okuwummulamu goba enzikiza ne sola esinga ku bbeeyi esoboka nyumirwa solar power empangazi ne garanti ya myaka 3 ku Red Best Solar Systems zonna buuza ebikwata ku Red Best Solar Power ku dduuka lya MTN erikuliraanye leero sasulako deposit wa $1,900 olwosigale ng'osasula singi 7 buli lunaku. Red Best Solar Power kino kya ddala. Essaawa zigenda kuwera emu ey'okumakya ne Super 3 zanya era owangule. Promotion ya Chamula Amaka ekomyewo era Ready Pay Solar egenda kukosa obukadde 5 bwa sente za Uganda okuza amaka go obujja okufuna omukisa okuwangula. Fuuka customer wa Ready Pay. Ba customer ba Ready Pay banyumirwa sola ez'omutindo nga zirina amataala amatangavu obulungi okucharginga amasimu, radio, TV n'ebirala bingi nnyo okuva ku nusu lukaaga lwokka olunaku. Ba customer bafe abakadde namwe musobola okubeera abawanguzi singa temwosa lunaku lwonna nga temusasudde mwezi guno. Okumanya ebisingawo kyalira edduuka lya MTN erikuliraanye. Light up your home the better way with Ready Pay Solar. Travel tips obako obunaakuyamba okutambulira ku nnyonyi ng'oli musanyufu. Bw'oba onoogenda ku lugendo lwonna olw'ennyonyi kyandibadde kirungi n'oyita ne first aid kit entonotono kuba obubenje bubaawo essaawa yonna. Teekamu amakerenda g'omutwe, bandage wamu ne antibacterial cream. Nga bukutosibwako Fly Emirates. More miles for your money. Omusajja fumo bw'olitunuulira tomanya nsolo ze lyakafumita. Eno y'essaawa y'endala ku Lubogola. Owuliriza ennyumba ezaffe essaawa no ku lwedi emanyiddwa obulungi okuzisengeka. Zino ze nnyimba ennyumba ezaffe essaawa no ezinaakunyumira ddate. Nazaliwa kukwagala ndiyanjagala ntekene mu matala. Olwelo mukunyimba eby'ennyumba empoomu essaawa no ezinaakunyumira ddate. Kanyumiza bu selfie kankubya screenshot nyumirwa akawuka k'ennyumba ennyuvu buli ssaawa ku Lubogola. Baby, I'm up on the gongo kwekule bafala tubewale gavwe gomeko
owuliriza ennyimba ennyuvu ezaffe ezawano olubakola bulijjo ennyimba ennyuvu ezaffe ezawano zinyumira wano ku radio Simba. Nyumira wakawuwa k'ennyimba ennyuvu buli ssaawa njakugoberera nga nsowera kono ke kawuwa kapya olubakola. MTN Red Pace Solar ekomezaawo binsanga wano kumpewo goba enzikiza ne sola esinga ku bbeeyi esoboka. Nyumirwa solar power empangazi ne garanti ya myaka 3 ku Red Pace Solar Systems zonna. Buuza ebikwata ku Red Pace Solar Power ku dduuka lya MTN erikuliraanye leero. Sasulako deposit wa $1,900 olwo osigale ng'osasula singi 7 buli lunaku. Red Pace Solar Power kino kya ddala. Bisango ne batusi bako NSSF okumanya ebisinga ku NSSF genda ku mukulu gwabo gwa www.nssfug.org oba mukubire ku ssimu noti nya emusanvu 3315 57 oba noti nya emusanvu 3315 07 NSSF a better life. Ugatibanafa Bank of Baroda n'amatabi agasoba mu 16 mu Uganda. Bank of Baroda kateekuwa omukisa okweggulirawo akaunti zaabwe eza savings ez'enjawulo kakono kugirako ATM kaadi ya bwerere ku buli account. Weggulirewo classic account ku $200 gyokka leero, premium oba privilege savings account, era nga kuno kugirako n'ebirala bingi eby'obwerere okuva mu Bank of Baroda, era nga kugirako ne internet banking. Kyalira ettabi lyonna erya Bank of Baroda leero oba omukutu gwaffe ogwa website www.bankofbaroda.ug. Okumanya ebisingawo weesige Bank of Baroda kuba ebaddewo mu Uganda okuva mu 1953. Bank of Baroda, serving you with passion. Bank of Baroda ekolera wansi w'amateeka ga Bank of Uganda. Just like the ones I used to know. There's a treetop, listen, and children listen to hear the sleigh bells in the snow. I said I'm dreaming of a white Christmas. Every Christmas cards I write. May your days be merry and bright, and may all your Christmases be right. Come on, everybody! Long time ago in Bethlehem, so the Holy Bible say, Mary's boy child, Jesus Christ, was born on Christmas Day. Hark the herald angels sing, a new king born today, and man will live forevermore because of Christmas Day. Come on. Everybody. Silver bells, it's Christmas time in the city. Ring-a-ling, hear them ring. Soon it will be Christmas Day. Oh, little town of Bethlehem. Eyasuze mukyalo kulikayo.
manye yasuzeewo. Chameleon, we come again. In a audio one, Christmas day, you come again. Kaguja kusama saiba komulo kosi. Ya tebera ya siri yechuse. Ebino yuri muri da. Nina tukiriza ngokola. Ifeyu na masizizo. Tiwa ba mukafiri. Tesi muse abukayo na lusoko. Atalina nyingi wachija kule chiwabu. Olabi kucha mwatukuru na kura mukamange sanyuli pigaji. Wachiri, weola ya kasente. Wachiri, lokula yo kunigina. Wachiri, neweyo na muchalo. Lunakulu tuse. Lunakulu sekukulu lubena lwaka isanyo. Ya tembera ya koi. Lunakulu teo wachori na mpia. Sikumala kweja bana lunakulu. Lunakulu sekukulu lubena lwaka isanyo. Ya tembera ya koi. Lunakulu teo wachori na mpia. Sikumala kweja bana lunakulu sabaro lunakulu. Dunia tukugira kurutindo. Ina kutusiba kutikondo. Sekukulo tusanga kungudo. Natweyuna masinzizo. Watebera ya kuwagika bitondo. Sekukulu tekubula bidongo. Atagama nyimbibya. Umusanga yosebo. Afunyo mugongo. Nakati. Amasala bafumba. Naduli. Embutu zituja. Nakati. Enyimba tuimba. Watebera ya dunia. Dunia. Tekae. Unakula sekukulu lubena lwaka isanyo. Ya tembera ya koi. Lunakulu teo waturi na mpia. Sikumala kweja bana lunakulu. Lunakulu sekukulu lubena lwaka isanyo. Ya tembera ya koi. Lunakulu teo waturi na mpia. Sikumala kweja bana lunakulu sabaro lunakulu kulu. Sekukulu we come again. Bad man, chameleon we come again. In audio one, Christmas day we come again. Kaguja kusama saiba komulo kosi. Oba, evi sale vya kasi. Ewe viveranga birinye. Obasanga basirwanira lunakulu. Luka komusakedi. Ola babana, mbe bayu bayu omusibu. Lunakulu omululu lobuto. Omwabuno mugaka. Wabera wakwetala. Lunakulu amasizizo kebimba. Natasaba sando. Sanga ya kulembele chisinde. Wachiri. Atuka yobutusi. Wachiri. Naimba mwakaimba. Wachiri. Nayeyu nabanywani. Anja lunakulu tuse lutuse. Oh lunakulu sekukulu lubena lwaka isanyo. Ya tembera ya koi. Lunakulu teo maturi na mpia. Sikumala kweja bana lunakulu. Lunakulu sekukulu lubena lwaka isanyo. Ya tembera ya koi. Lunakulu teo maturi na mpia. Sikumala kweja bana lunakulu sabaro lunakulu sekukulu lubena lwaka isanyo. Ya tembera ya koi. Lunakulu teo maturi na mpia. Sikumala kweja bana sekukulu lunakulu omululu nomuto. Omwabuno mugaka. Wabera wakwetala. Lunakulu amasizizo kebimba. Natasaba sando. Sanga ya kulembele chisinde. Lunakulu kulu. Why was Zotya? Asenga lindenjo. Notuli kuchi. Njia chandu sana na yesi nafuna chacha. Ngepungu muire swami akokulya wenterete. No one can take me nize mukwano twetereze. It's the number one naira ali. Mujepa wa whip and pride. Wengula. Wabula baby ompani sompani say. Wengula. Hey, kukanala komukwano. Wengula nze. Wabula baby ompani sompani say. Wengula. Hey, kukanala komukwano. Wengula nze. Hey. Kaliwo soka kunkuba kama. Naneganya.
kuba kubona